Saba wachitibwa, minister wewe wangwa. Florence. Ne. Katikiro wa Buganda. Ba minister zimwina, abatudde wano. Okusooka. Soke neyanjula amannya gange. Erinnya lyange nze Paulo Kiyingi Lwomwa. Taata ye mugenzi Joseph Bosa agalamidde Kabira Buyijja Mawokota. Jajja ye mugenzi Paulo Kiyingi Lwomwa naye agalamidde e Kabira Buyijja Mawokota. Mba mu luggya lwa Joseph Bosa e Bwali. Mu nyumba ya Paulo Kiyingi Lwomwa. Ewijja mba mu lunyiriri lwa kantangwa olunyiriri lwa kantangwa olwo lwe nkulembera mba mu mutuba gwa Namaluso musiga lya lutalo ewijja talo ya ntusa ewajjajjangira omwa era ndi muzukulu wa mbale empigi mbale Mawokota. Era jajja yange Lwomwa ya ntusa ewa Ssaabasajja Kabaka. Nyimiridde wano omukolo ogubadde gulindirirwa anjaga nsaba era nga ngenda okwanjulira Katikiro wa Buganda nga yajjaffe yatubulako omugenzi Daniel Bosa gwe tugenda okutereka ku lunaku lwe Sande embale empigi Mawokota. Njagala okubanjulira oweekitiibwa Katikiro Nsaba onzikirize nkwanjulire Lwomwa Lwomwa gwe tufunye nga ab'ekika ky'Endiga. Lwomwa amannya ge mu bujjuvu yeriya lwasi buzaabo. Tata ye mugenzi Lujja Lwasi yawummula. Jajja ye buzaabo era ava mu nyumba ya Lujja Lwasi. Mu luggya lwa buzaabo era oluggya olwo eriya Lwasi yalukulembera. Ava mu lunyiriri lwa Nansambu mu mutuba gwa Mpiima musiga lya ya Lwanga empami era Lwanga ya mutusa ewa Lwomwa era naye muzukulu wa Lwomwa muzukulu wa mbale empigi mbale Mawokota musajja Muganda. Kuludda olwa mama yeddira mamba usaidi eyo abeera muzukulu wa Gabunga. Sebo Katikiro ono ye Lwomwa agenda okulembera ekika ky'Endiga. Thank you.
mwongere ku bugalo kiseera kino tujja kusaba Katikkiro atuule ate Lwomwa Omujja awere maaso ga Katikkiro. Katikkiro wa Buganda, minista w'ebyobuwangwa, abataka, abakungu bonna abali wano, bajjajjaffe ab'amasiga, Baganda baffe ab'amawulire, buli omu mu kiti kye, nsanyuse okubaako wano gye muli. Banyanjudde naye kanjogere obuzaale bwange n'okweyogerako. Nze lwa seeri yabuuza abo ndi mutabani w'omugenzi Ezekiel Bapere Lujja Ross, muzzukulu wa buuza abo era ng'olujja nze ndukulembera, muzzukulu wa Nansambu, muzzukulu wa Mpiima, jajja naye natambudde naye, muzzukulu wa Luwanga Essiga erintembeeta okuntuusa mu kifo kati kye ŋŋendamu ekya Lwomwa. Ndi musajja Muganda eyeddira Endiga asibuka Embaale ng'omubala gwaffe Nabosa Nabosa pawali kulisa Endiga. Mange anzaala enkuyege zikyamukubira enduulu ye Miriam ow'ekyejo n'abawanuka Lujja Ross atudde igaba, naye nga obuzaale bwange buli nakaseeta mpigi bwe buweereza n'obuzaale. Okusoma kwange nasoma bya kalimagezi okuwabula n'okuyamba ebitongole, nga nkoledde ebitongole ebiri mu gavumenti eya wakati ate n'empeereza n'ekika mu nkulaakulana, era enkulaakulana egenda mu maaso ebisinga mbibadde mu mutwe. Nina ezzadde omukyala n'abaana, era tutuula bweya kajansi, neeyama okuweereza Obuganda, okuweereza ekika ky'Endiga obutatiitiira n'okwongerayo mukadde waffe eyabuze byeyali Sara atulambirikidde okukola. Ssaabasajja Kabaka awangale. Aniriza Lwomwa Omujja. Nkusaba ssebo ogatte ekika. Omulimo gw'olinko munene nnyo, kubanga Buganda etudde ku masiga asatu. Essiga erimu lye ly'abalangira n'abambejja, mu lulyo olwo mwe muva omulangira ly'Obuganda. Era bw'oba toli mulangira, tolina bw'oyinza kubeera Kabaka wano mu Buganda. Essiga ery'okubiri lye ly'abazzukulu baffe abafuga Obuganda olwa Kabaka. Essiga ery'okusatu lye ly'ebika, omwetooloolo ennono zaffe n'obuwangwa bwaffe. Bino byakkaanyizibwako nnono mu busujju emyaka tugenda mu lukumi. Kale ebika bikulu ekyenkani ddaawo, nga bwe mulaba nti entamu teyinza kutuula ku masiga abiri. Tuyina okunyweza ebika, tuyina okulwanirira Nnamulondo, ffe abaami tuyina okuweereza n'obwesigwa. Olwo amasiga ganywere, entamu ekkalireko bulungi, entamu ye Buganda. Nkusaba okumeekuma abazzukulu. Mu butonde bwaffe twawukana, ate ffe Abaganda tulina omukisa. Nzayogera gye muli neddira mutima. Ow'ekitiibwa Wamala yeddira ŋŋonge.
Ochiti wachiimba yedi la mporogoma. Umutakoli wa nyonyi. Webatio. Umutakoli wa kasimba. Umusajia wakabako uli wa ndiga kulile somero liyafene. Uli wa mamba. Atene mubikabia fe. Netuba na amasiga. Agenja uro. Atene masiga. Nemubamwe mituba. Nemituba nemubamwe nyiriri. Mnyiri nemubamwe mpya. Mpya nezibamwe nju. Echo chitu higiriza ntetufana na nenga tulio muntu omu. Tulingechi batu. Teri lugalulufana lunaru. Nemubika bibiri. Abantu bazukuruvo na yogera chino. Uli ayogera chilala. Bazukuruvo batesetese kugenda ambale. Muma okota. Ndi hata wabade yoku sinkanevu duwali abaliga. Ebi bintu ebi vera mubika. Biye bintu ebi vera mubulamu mwetubeira. Kakati fomulimo kwa fengaba kule embeze. Kwe kulaba ntibuli umuwa ulirwa. Ena alambi kibwa. Kubanga abaliga tibainza kubaba genda ambali. Ato wechitibu amvili. Na yagala bagende sese. Olokubamu inayaka kuate. Aa, enteka tekeneva andale sese. Okukulambi kumkulembeze kwa akola. Auno tukusaba sebo jaja. Okumekuma abazukuru. Nemu kumakuma akumo. Bakuma akumo baza wasaba sajja kabaka. Oyitibwa mutaka. Kabaka ayitibwa saba taka. Ekitegeza kabaka ye mukama awo. Era kabaka ya kutwala. Era obuyinza bonna bw'olina mu ndiga buva saba sajja kabaka. Ekyakyo wakanya taba Muganda. Ono nkusaba ng'okuma kumu abazukulu. Ng'oba kumu akumu obazza ewa saba sajja kabaka. Olwo Buganda lwejjo.